magezi ki ku nsonga ezo kuba ffe tutambulira ku makubo ago ekkubo lya kolasi naye enfuufu ekkuba olinga ali ku ttaka mu pointi yo mu nsonga zo pointi gyenfunyemu nti tulina bafuzi twetaaga bakulembeze. Kati munnayuganda omuwadde magezi ki ku nso tukoze tutya okujjawo abafuzi ne tuleeta abakulembeze? Bannayuganda ekyokukola bakimanyi naye ate bakibalemesa. Ekyokukola bakimanyi kulonda anti ekyo togenda tosobola kujja mufuzi mugone mu buyinza nakalulu yajja nakalulu yajja namundu tukwate mundu osobola omujjako nga tukosezza mundu siriranka we osobola omujjako kulaga buyinza bwolina constitution bwekuwa bwe kiba kyetaagisa oveeyo kubanga sometimes okumenya amateeka kyetaagisa kiringa okulimba kibi naye waliwo wekyetaagisa nga olina okulimba oyitewo nga jesi kagamba obugambo nti sinze gundi naye nga yeggwe si yeggwe yitawo kitegeeza tuteekeddwa okumenyako ku mateeka mulina okuvamu kubanga abantu aba batadde mu kunyigirizibwa emyaka gyonna close to 40 years beri amateeka babivaako dda bagateekawo tugagoberere bo tebagagoberera gano bagateekawo nga kamasu mwakutukwatira bonga tegabakwata otunuulira ensonga ezavunaanwa genosejusa ndowooza sawa yaleero fast saani wammwe ndowooza ate yayisiza nawo fast saani waani bannayuganda babe bamuzaala omu ye yamuzaala fast saani wa Museveni amateeka agamenye enkya n'eggulo naye tegamukwata kati bagateeka kati omulala vaayo oyogere vaayo obeeko kyokola sawa zino genosejusa tetumanyi gyali naye nyina yaka tamanyi gyali yakola sibinene kwenkana yatuuse n'ekiseera ekyokuba nti he personalized the army the national army gano magye gaffe nga bannayuganda naye n'awandiika my army majege nategeeza nga amajege bwegasobola okuwamba Nairobi mu wiiki bbiri ng'amaze okugiwamba tosobola kukola statement efaananako bwe tunosigala ng'oyinaayina naye bannayuganda njagala obalabula abasajja bano mwegendereze nnyo statements ze bakola ono General Muhoozi okugamba my army quote that word my army is not a fool alina message gyasindika mu bantu era with the time mujja kulaba his army mulijjukira ekigambo kino kyembagambye with the time mujja kulaba his army not your army. UPDF gye tumanyi nti lyejje lyaffe mwetusindika baganda baffe banye naffe bakodomi baffe bakitaffe baani noga bagenzi bamuwandiise mu magye agenze kusaavinga ggwanga ye UPDF. Olwaleero genda ku street abaliko si ba UPDF I bet you abaliko baki abo boolaba ku street abalawuna abakola ebikwekwettu n'abalala gwe bagambye ba UPDF nti UPDF abaana babazaayo mu nkaala bali mu uniform ya UPDF mugenda kulabawo what we call my army teyakiwandiika just out of the blue buli kyayogera aba alina kyategeeza alina message gyatusindikira kati sometimes bwe tutatwala budde kuanalyzinga that's why nze sinyuma nsonga yonna do you remember statement ya Museveni gye yakola nawe fenga baganda I will crush them twagifuula just a funny statement nenga katwale tutandika okubikola ki ne statement endala we yasuubiza okumalawo sa group ya Kyagula nenga tutandise okubika kati olwayo what is happening abasajja ajja okwogera ekintu akyogera muguni nga leero anyiize kizepa tumugjeeko leero anyiize ayogedde ebyata kumbe ye yazinga kyayagala okubabuulira aweereza message tulwawo okugifuna kati ffe tulowooza nti akola fan omusajja yajja n'abagamba bomba temusobola kawunga mulye muwogo kirabika gwe mukola ki gwe musobola
ye yali atulengeza mu maaso nti ekijja mu maaso si kyangu mumumanyi nze sibafaako gabalemi kwerwanako olwaleero tunoonya n'akawogo tetukalaba ebbeeyi y'ebintu efuuse ebbeeyi ya bintu buli kintu kirinnya erinnya buli lukya amafuta gagenda waggulu gagaana okudda wegaali era ebbeeyi ya Uganda eri waggulu okusinga ku nsi ezitwetoolodde ebyo byonna ye yalinga ababuulira naye lwakuba nti sometimes tugenda ne tutwala ekintu just for fun. Bannayuganda abasinga obungi balina endowooza nti politics ebyo byabufuzi tebibakwatako anti kaakati kyekisinza okutuleetera obuzibu. Everybody is a politician. Buli muntu yenna munnabyabufuzi kuba buli kyokola kyonna politics. Parliament bwetula ne bayisa obumbi bwe beewola mu kusawa y'okusasula fenna tunyigirizibwa fenna tusasula lumu oyo politics. So policy making is influenced by politics. Kigeza buli munnayuganda yenna politics akukwatako oba omanyi oba tomanyi. Enjawulo ebaawo nti wabaawo ba active politicians ne ba passive politicians. Kati most of Ugandans they are passive politicians. Naye tebamanyi kati ba active politicians nebaga ebyo byabo ebyo bya munnabyabufuzi be bano ba MP bano baani bwe batyo be ba active. Kati ono asonga mwoli naye n'atamanya nti naye politician. However ye is a passive politician. Nagamba nja kujja nkulambululira ebiti bya bannayuganda bisatu bye tulimu. Bwe tulimanya we tugwa tujja kusobola okwenunula. Waliwo abantu be bayita ba idiot. Waliwo abantu be bayita ba tribesmen n'abantu be bayita ba citizen. Kati tuli ebiti ebi bisatu. Waliwo bannayuganda they are idiots, waliwo ba tribesmen n'wabawo ne ba citizen. However ekyennaku nti we have more idiots than citizens. And we have more tribesmen than citizens. Idiots sivumye ngenza okulowooza nti nvumye. Tukiwulidde emirundi mingi waliwo ne bwe bayita useful idiot twakimanyira. Oli bw'ogamba nti one idiot tekitegeeza nti oli musiru teba totegeera. Idiot ye muntu atafaayo, ye muntu atayagala kumanya ebyo byabo be bali boogambye nze siri munnabyabufuzi byammwe bannabyabufuzi. That is an idiot. Era oli bwakola nga statement efaananako bwekyo kumanya nti agwa mu kategori y'aba idiot. He is an idiot. He's not a citizen. Idiot, he doesn't care as long as I have eaten, as long as I sleep. Be bali abaga twebaka kuki twebaka kutulo. Those are idiots. Ne mugamba banaye mujje twerwaneko mujje tulabike twerwanako embeera mbi. Omusajja agenda ku luguudo yeekalakaasa ku lwammwe olw'embeera embi gye muyitamu. Muli busy mukuba buserefi bwe muweereza. Those are idiots. Tuli ne muganda waffe Katumba Gerald era nga tugenda kubeeranga naye ennaku ez'enjawulo mu wiiki. Tujja kuba tubategeeza enteekateeka ezo nga tufundikira. Tulabye nasembayo kulaba nga oli mu ddwaliro oli mulwadde wakava mu kkomera mbeera ki buzibu ki. Bannayuganda bandyagadde okumanya kubanga okuva we wava mu mawulire ku media emu kutwali tukumanyidde ebintu tebitambudde bulungi. Ate mu bbanga sidde ne liiseewo nkulabyeko mu ddwaliro ate nga wakava mu kkomera. Lwaki abantu abasinga oluva mu kkomera batuukira mu ddwaliro? Olowooza mbeera ki eriwo era osobola otulisizaamu mu ddakiika si nnyingi nga tufundikira buzibu ki tutegeere bannayuganda basindike essaala. Njagala nkuwa reference eno. Njagala omulabi yenna gy'oli. Njagala ogendeko ku mukutu gwange ogw'Omunaala TV. Oteekemu program gye nakola bagiyita political poisoning. Ojja okutegeera ekiri mu Uganda olunaku olwaleero. Nakola program eyo nga ninga wali mabega nga nabino tetunaba nakutuuka mu kulonda ndozaali 2018 2019 oba watyawo we nagikolera. Naye byonna bye nayogerako leero bye bitambula era bye biriwo. Ne njogera ku bika by'obutwa
obugabwa obuweebwa abantu naddala when it comes to politics. Ebika byonna selling nav agent olwaleero obutwa obusinga okukozesebwa bannabyabufuzi mu nsi yonna buva Moscow, Russia wa Putin. Waliwo kampuni eyo is it Sputnik 112 yesinga okukola selling nav agent gwe basinga kati olwaleero okubanga bakozesa obutwa bwanjawulo. Tebakyagaba butwa bwa mu mmere, tebakyagaba butwa buno bw'omu mmere, butwa bungi bwanjawulo. Naye olwaleero bw'otunulira ekiriwo ekigenda mu maaso, buli bakwata oba buli muntu gwe bakwata olunaku olwaleero olina okuba omwegendereza ennyo, oyinza obutawangaala bbanga ddene. Political murder tekyalinga bwe tukyalinga luli ku mirembe gy'Amin nti bw'alaba omuntu nga tamuwagira bamulumba ne bamubuzaawo n'ataddamu kulabika. Buli muntu n'amanya nti gavumenti eyamubuzizaawo. Kati olwaleero ekintu bakikola mu ngeri eri digital. Kitegeeza ekikolwa kyasigalawo naye bayozaamu bwoza, kikolebwa mu ngeri eri digital. So yes, nakwatibwa nentwalibwa ku poliisi y'Ejjinja Road kumala ebbanga, namalayo almost a full week. Sikirizibwa kuba simu, sikirizibwa kwogera n'abantu bange. Natuukayo nsangayo zifayiro zaalumye dda, simanya offensive communication, simanya human trafficking, simanya obtaining money, simanya ezaki. Mbabuuza where the complainants nti bajja nti ati complainant wuno mwogere naye ku emails ebyayo sibimanyi, ndaba muntu ankubira ku video gamba kakati atuunaani ye complainant. Kale tali wano ali bweru naye ayagala kwogera naawe. Mangu nnyo nga bagenda obeereyo munda, tujja kubiraba ebibyo. Siina gwe communicate nze naye sikoze ntya. Not until waliwo omukulu omu eyandaba olwokutaano nga tuli ku parade y'abasibe. Bananda ate gwe wakoze eki? Wazzi baakuleese eggulu? Kuolwo baali baleese abaana nga 2. Nedda nze mbaddewo okuva Mande ku makya. Katumba ne bakwata ensi n'etamanya, naye ate nanditegeezezza n'essimu baaginziggyako n'abalagira awo. Bawanyisiganya n'ebisongovu n'abalagira awo muwe essimu ayogere. Oba mwagala mutwala mu kkooti mumutwale, naye ng'abantu be bategedde, singa omulamuzi amuwa bail, bani abagenda omweyimirira ng'abantu be tebamanyi. So that is when I managed to talk to my people. Naye mba nnyonnyola embeera eriwo, ne bajja ne boogera ne DPC ne OCCID biki nga bw'omanyi ebya poliisi tosobola kuviirayo awo. Era ku Lwomukaaga ne baleetayo akasente ke baaleeta, abasajja ne bakola ki? Ne banta. Nosibira mu ddwaliro. Bwe nakomawo ku Lwomukaaga ku Sunday, I was almost dying. Embeera gye nawuliranga sigiwulirangako, nga si ya bulijjo. Era nadduka buddusi okugenda mu ddwaliro okutuukawo nga bampa kitanda gye mbadde paka jjo lwe navuddeyo. Naye dokita advice gye yampadde yanganze nzijanjabi byendabye ebyange, naye nkuwagaabuwa genda okola check-up esingako. Nze sisobola gikola, naye ogenda okola check-up esingako. Nze nkuwadde buwi magezi, nze nzijanjabi ekyange, ebisigadde weerwaneko. Magezi ge yampadde. Naye ebyo bigambo byampadaffe Katumba nga tuwumbawumba. Waliwo akantu kamu kenjagala okulabula bannayuganda. Bannayuganda ekiriwo olunaku olwaliro kino nkirabye nga mbaddeyo mu kkomera. Waliwo ekigenda mu maaso kye mulina okwegendereza ennyo. Olwayo bakola ebikwekweto mu kukwata, ate naddala bakwata bavubuka, tebakyasosola. Tiba bakusanze okola ki, oba bakusanze okola kino, bayoola buyoozi. Kati be baleese oba 10 oba 5 oba 2, ku makya babakeeza busululu moja, kusimba kugenda ku biometric, kubajjako bintu mu bigalo n'okubakuba obufaananyi. Oyimirira wali ne bakupima height, ne bakuba akafaananyi,
amalo kuba kafaananyi ne bakujjako fingerprints zonna zine 5 na zine 5 n'olumu zonna. Luno bakujjako emirundi 2 olusajja balujjako emirundi 2 ne bakujjako details amannya go gy'obeera bazadde bo emyaka gyo essimu yo email address byonna ne babikujjako ne babiyingiza wali. Bannange ebintu ebyo records ezo zigenda butereevu mu Interpol. Inze nakaya bantuuza wansi okumala olunaku lulamba nga ŋŋaanya okuteekamu fingerprints mbagamba why omusango tegunnansinga mwe lwaki munzijjako fingerprints okundebolinga nga a criminal before the court pleads guilty on me. Kitegeeza singa omuntu bamukwata oyingira butereevu mu criminal record newankubadde court tenakusalira kati tebantwala mu kooti emisango simanyi gwa gye gyakoma simanyi kiki kati watyanga nateekayo gundi yange nayogera n'omu kubakolera gundi eyo sijja mugera nyinza omuleetera obuzibu naye yaŋŋamba ne bwogenda ku airport toyitawo already gundi yaŋŋamba ku booda kamera eziriko bw'otambula bwoti ng'oyingidde mu booda bwoti kamera olukulengera bweti ng'eweererezaawo ekifaananyi kyeri bakimakinga nakiri kye bakujjako ng'ekuteekako kagundi ka red gundi alo ng'ekutambulirako red alo mpaka wali ku desike owaayo mpapula zo ŋŋenda Kenya oba ŋŋenda Tanzania biki bw'olaba kukujja mu layini nga bagamba sookudde wali ebbali bamala kuba simu eno gye bakugirako fingerprints nti ono tumulaba bamuteekako omusango wa human trafficking wuunadduka mu ggwanga gwagwa kati bano be babeera ne Mase okubaga nti gwe omusango gwaggwa tumuleka agende kasita baga eba yaabwe be basalawo ofuluma tokola ki tofuluma. Kati bwe buzibu bwe nasanga abaana babajjako details babajja before nga tebannabana kumanya ono bamukwatidde ki nga tebannabana kumanya ono kiki tebatonnaba ku pleadinga guilty kuba basobola okuba nga bakola ekikuba kwetu ne bakukwata nga toli mubbi tobbangako tobeeranga omumenyi w'amateeka tokolanga ki naye nengere bakuteekako tebannaba kutwala mu kooti kusingisa musango lwaki tebabajjaako bintu ebyo ng'omusango gumaze okubasinga ne tumanya nti oyo omusango gw'okubba akasimu gumusinze is a thief n'obeera mu records ezo nti wabbako naye nze omuntu nga sibbanga kusimenyangako mateeka munzijjako fingerprints zonna details zange zonna ne munteekako record eyo nti ekrimino omusango ne bagugujjako naye mu records ng'osigaddeyo kitegeeza njagenda wali njagala kwesimba baga olina criminal record America tekuyingiza mu nsi yaabwe ng'olina criminal record yonna bakusibidde wano akatambi ako akantu ako tujja kukasalamu tukatambuze kubanga obubaka bukulu nnyo naddala eriffe abatambulira mu nsonga zino na buli muntu yenna akkiririza mu nkyukakyuka oba akola ebyo ebigatta ku nkyukakyuka kubanga message eyo nkulu nnyo abaana bangi babayoola enkya n'eggulo ne babakola ebintu ebyenjawulo oba oliawo bye batamanyi. Ebyo bigambo bya muganda waffe Katumba Gerald era ndowooza abantu basiibule kubanga obudde butuweddeko. Oli ku munnabusujju teweerabira okusubscribinga n'okwongerayo obubaka era okola ekintu kyekimu ku mukutu gwaffe omulala ogwa Shalom TV n'omukutu gw'Omunaala TV tubakubiriza nabwo mukole ekintu kyekimu. Tweyanzizza olwaleero tujja kuba tukomawo n'ensonga ez'enjawulo muganda nga abantu basiibule. Njagala okwebaza akakisa kano kompadde munnabusujju ku mukutu gwa munnabusujju ate ne Shalom TV mwebale nnyo mwebalire ddala ate nenkwebaza n'okwebaza lwakatabo kano kewawandiika sobola okuba omukulembeze w'eggwanga katabo kalungi sinaba kasoma kamalako naye nzenga omuntu omusomi w'ebitabo omuntu akola research ndaba bulabe twawandiise biki needingi yennyini ndaga ki ekiri munda. So katabo kalungi era mukanoonye mukagule
obulinawo obuwe buli copy wezi akatabo ako kawandiikibwa mu mwaka gwa 2020 tunaba kugenda mu kalulu ka 2021 twakola version y'oluzungu oluvannyuma ne tugikyusa ne tugizza mu Uganda n'obutabo obulala weebuli kituufu kale mukanoonye mukagula akatabo kano kalungi nkasomyemu katono ngenda kwongera okukasoma naye nkalabe nga information erimu nnungi yongera n'okuwandiika obulala twetaaga abantu buli gundi information yonna ebeere ng'etereka combination ebintu bingi ebigenda okufuluma mu combination ya munnabusujju Shalom TV ate twegatiddwako omunaala mbeeyanzizza nnyo mwebale nnyo omulimu guno gwe mukola naye njagala okubagumya nti temutya musigale nga muli banywevu mugende mu maaso Mukama Katonda alina ensonga lwaki atukuumye si ffe b'amaanyi si ffe tetulina bakuumi tetulina ssente mu bwavu bwaffe atukuumiddewo bwe tuba nga asobodde okuba nga atukuuma ne tuyita mu bikemo byonna byonna ne tuyita mu bulabe bwonna bwonna alina ensonga alina wayagala okututuusa ate nga tulina okutuukayo wayagala okututuusa si ye Uganda empya ekulemberwa Robert Kyagulanyi Center Molooza eyo gye tugenda okutuuka ate nga tujja kutuukayo n'olwekyo musigale nga muli bagumu mwebale nnyo omulimu guno bannayuganda mbakubiriza tusigale nga tuli ku mulamwa muve mu bintu bya pokopoko muve mu bintu by'ebigambo muve mu bintu bya gundi yalya gundi yakola bwati tulenga out strategies tulabe tusobodde tutya okufuna Uganda empya tusobodde tutya okuba nti twenunula twerwanako kyekintu kye tuba tusinga okutunuulira lunaku olwayo okusinga okwesongamu ennwe buli lwe tulwanagana tuba twongera kuwa mulabe ne bwe tulwana naye kyayagala awo aba ayitawo bulungi buli bwe tumulaba nti avudde ku mulamwa tumukwate mpolampola tumuzze tumwetaaga n'olwekyo njagala tusigale nga tulwanira awamu ate nga tusabiragana ate nga tetusirika mu nsonga zonna batugezaako tusafoketinga naye ffe tuli mazzi ne bwogazibira otya mu buli ngeri yonna oyo ye muganda wange Katumba Gerald gwe mumanyi obulungi nnyo teweerabira kyolina okukola kwesigala nga weekumira ku mukutu gwaffe ogwa munnabusujju osobola okusubscribinga n'okuleka obubaka bwo mu comment section wansi awo osheyalinga vidiyo eno etambule obubaka butambule kubanga mu dakiika ezisembyeyo muganda waffe Katumba alina obubaka bwatuwadde oba oli awo bwetubadde tetumanyi abaana bangi abawambibwa ne batwalibwa ebintu ebyo bibagibwako oba oli awo nga tetumanyi lwaki twandibadde tutegeera message eyo era netuba nga tutambula twegendereza olwaleero bwetyo bwe tulabise ku munnabusujju Shalom TV ne ku Munaala TV era tugenda kuba tukomangawo n'ensonga ezeefaananyiriza bwe zityo nze munnabusujju Sebamulidde Patrick nga bulijjo era tujja kuba tukomawo omulundi omulala tweyanziza nnyo tweyanzeege